Mu kugonjoola ensonga z'okwawukana wakati wa Joseph Ambayo Wayigo ne Jacqueline Aserua olunaku lw'eggulo, abalamuzi basatu okuva mu kkooti ejjulirwamu baliko ensonga ze baamulungudde. Si kyatteeka abafumbo nga baawukanye okugabanira eby'obugagga wakati, engabana y'ebintu yakusinziira ku muntu ky'ataddemu okufuna eby'obugagga ebyo. Ng'oggyeko ensimbi, emirimu egikolebwa waka gya kutunuulirwa okugeza ng'okulabirira abaana, okulima emmere, okufumba, okuyonja waka n'ebirala. Abalamuzi era baategeezezza nti singa omusajja oba omukazi ayambako munne okwongera ku buyigirize bwe, ekyo nakyo kyakubalibwa era kiteekebwe mu ngabana. Bannamateeka be twogeddeko nabo batubulidde nti okusalawo ku nsonga z'okugonjoola okwawukana kugenze kukyuka okuva ku ssemateeka w'eggwanga bw'alambika nga kati beesigama nnyo ku mbeera y'ensonga eriwo mu kiseera ekyo. Kkooti erina discretion ogamba nti bwe tutunuulira ensonga eri ssaawa zino ikoshe yayinza obutakola. Ku ky'emirimu egitunuuliddwa egitali gya nsimbi omuntu kw'alina okusinziira okubaako by'agabana, munnamateeka wa FIDA Uganda Susan Nabate agamba giyinza okubeera emizibu okubalirira. Uganda nga yo teyina minimum wage, tetulina abakozi be tulete waka fa abasalirawo ssente mmeka zengenda okuwa. Value is going to vary. Zenyaga mwe mutwala abiri gwe ngambi wa mwa kumi. Then now we're going to questions wandabadinga mwe mutwala kumi. Wabula agamba nti abakyala ebiseera bingi balina bingi ebitwala ssente bwe bongera ku bufumbo bwabwe, wabula tebiteekebwa mu buwandiike ekibaviirako obutaba na bujulizi mu kkooti singa wabaawo okwawukana. Atunda mu katale naye akute miliyoni ssatu aziwadde bbaawe baguleyo kapoloti. Omusajja akute miliyoni nnya ayongeddeko, naye mumanyi ekibeerawo nga bagenze okuguleyo poloti. Omukyala abeera witness, abeera witness. We tugenda mu kkooti eno contribution na utegenda vayu, teyavudeyomu eno judgment. Kationa agama nti amateeka engeri gye gagenze gakyuka ne gye galaga, obwesige n'omulamu omutuufu ogutwala abantu mu bufumbo byakuggwaawo. Bwe tuba tugenze mu bufumbo si kyakumala biseera, kale twebale emyaka emeka tuveemu. Amateeka gye gatutwala, direction gye tugenda ssaawa zino, nti katugenze mu bufumbo myaka emeka tukite, nti tugenda tuke akacyo ng'omukyala okuwa ekikumi ky'amata kulina okugenderako receipt. Waliwo be twogeddeko nabo buli omu ng'ensonga agitaputa bubwe. Bwe tuba twawukanye ebyangereka awo genda muli ebyo byewajja nabyonze ntandika ebyangereka. Ginkola era mba nkola waka mba situdde nzaala nnyoza ebintu nfumba era giba mirimu nagyo. Ebintu bingi nnyo abantu bye bakola by'otasobola kubala mu ssente. Ojja kwesanga ng'omukyala obadde naye osanga yalina omulimo, omulimo n'aguvaako, naye obudde bwe bwonna n'aba nga abuwadde famire. Kati omuntu bw'otyo ogenda kubala otya ssente mmeka z'ogenda omusasula nga mwawukanye? Kkooti ejjulirwamu yabadde emulungula okusalawo okwakolebwa kkooti enkulu mu mwaka gwa 2014 omulamuzi Catherine Bamugemereire bwe yawa Jacqueline Aserua ng'ono ye mukyala wa Wayigo ebitundu 5/10 eby'obugagga byabwe ebiri emutungo. Kati kkooti eno iyo mukyala ono yamuwadde ebitundu 2/10. Sandra Nachwala, NTV, Akawungeezi.